Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbanirizaako nate omulundi omulala ku programu yaffe ey'ebyobulamu ku mugoba nsonga wano ku Extra Digest mugoba nsonga era nga buli lwakutaano tubeera ne Dr. Twaha Kakooza wa Shatwa Herbal Organic ne Shatwa Mixed Farm ekayunga era nga tutunulira endwadde ez'enjawulo. Tukusiigira busiigizi kifaananyi but osobola okuba n'obulwadde nga tetusobodde kubwogerako oba program yayitako oba tennatuuka. So okuba bukumi enamba y'essimu eyo gy'olaba. Saving essimu eyo kubira Dr. Munyonyole. Excuse me. Butya bw'owulira embeera gy'olimu otawaanyizibwa otya. Ye ng'omukugu awo atandikirawo bonnambiro okubuulira ki ekyokola n'ekyokozesebwa. Eddagala abali ebunaayira oba emitala w'amayanja abaweereza essente babaweereza eddagala waliwo ko okusooba mu ddagala okubatuukako naye tekitegeeza nti ssente zaalibwa tebajja bakolako. Nkiddamu wabaawo okusooba nga bwe mumanyi nti amakampani agasaabaza ebyamaguzi ge mutegedde gonna gasanga obuzibu okusaabaza eddagala era it is a taboo. Tekikkirizibwa na kukkirizibwa ne bwe libeera zungu okujja eddagala eDenmark okuliweereza Kampala wano emisoso giba mingi. So kiri mu kutereezebwa tulabe butya bwe mulifuna. Doctor buuza kuba tulaba. Mbalamusizza nnyo abalabi ba programu eno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you so much. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Olwaleero tusazeewo tutunuulire kye bayita embalabe mu luzungu pimples. Embalabe zino ze tusinga okumanya ffenna zeezo ze bagamba nti kabuvubuka. Bagiyita batyeyo stage adolescent stage. Ne bagamba nti anti-adolescence, embalabe za adolescence. Kati ne tubeera n'embalabe nti yes zisobola okukwata mu adolescence then ne ziwona. Ne tubeera n'embalabe ezitawona ng'omuntu akuze, omwana muto, omwana omulenzi oba omwana ow'obuwala nga zimusumbuye ne bamugamba kozesa kino kozesa kiri ne bigaana. So twagala tutunuulire ki ekireeta embalabe, biki ebiviirako embalabe zino nti ebiseera ebisinga omuntu asobola okugitakula neereetera okumutwala for operation. Bangi abafudde olw'embalabe sobola okukwata mu face anywhere, so okukwata mu nnyindo ku nnyindo anywhere. Embalabe etta, embalabe esobola okujja omuntu mu bulamu bw'ensi eno n'agenda ezira kumwa n'afuuka empewo eneekaza engoye. So twagala tutunulire embalabe mmere ki gy'otalina kulya. Bino baze babibagamba naye omukugu bw'atunnyonnyola atubuulira ye nga bo aba Shatwa Herbal Organic nga bayita mu herbs mu ddagala lino lye balimu obulimi bawonya batya embalabe. Dokita tutandikiraawo. Sebo neyanziza sebo. Embalabe bulwadde obuleeta obugayaavu kubanga si bwe buli awo obusiiba buluma omuntu naye buyinza okukulabisa obubi bukwonoonera olususu era buyinza n'okuviirako okufa nga bwana IBRAH bw'agambye. Nali ndabyeko omuntu eyalwala embalabe ne batuuka okumutwala okumulongoosa ng'embalabe efuuse ekizimba. Oyo nno yalina mukwano gwange edda nga tuvubuka. Yagizanyirako yagisuna era nali ndabyeko omuntu eyayonooneka feesi olw'enkovu empitirivu ez'embalabe. Embalabe zikwata okusinga mu feesi naye zikwata n'ebitundu ebirala nga mu kifuba ne mu mugongo. Embalabe eyo yonna yonna zikwatayo. Embalabe eziyinza okufuukira ekizibu ne weetakula n'onyiga embalabe n'otulisa embalabe ne weeraliikirira embalabe
Embalabe kituufu esobola okukwata mu nnyindo eruma ey'omu nnyindo okukamala. Embalabe esobola okukwata awo okuliraana okutu. Embalabe esobola okukwata mu bitundu bino eby'eddookooli. Lwakuba okusinga oluusi waliwo ebintu ebyefaanaanyiriza embalabe nabyo bye tulowooza nti mbalabe naye nga si zezo. Okugeza okubutuka okujja nga twemwedde ebirevu naddala mu paati zino ez'owansi ku kalevu wano neeno ne ku ttama oluusi, naye tujja kwogera ku buno akaviiri kano oba akalevu komaze okusala oluusi bwe kagenda okumera ne keekiika ne kamera bubi ne kafumita omubiri awalala awatali katuli we baakasalirako, kubanga singa kakomerawo we baakasalirako ekyo kyanjawulo, naye buli lwe keekiikamu ne kafumita awalala nako kayinza otuviiramu ekintu ekyefaanaanyiriza embalabe ate kyo ne kizimbana nnyo. Abantu era ntera obbalaba nga bazimbye emabega eno. Nalabako omwami eyafa ng'azimbye akantu ako ne kazimba wano ate waliwo ekinywa. Ebyo mbigasseemu kubanga embalabe n'ensonga eyo ey'okubutuka nga twemwedde eyagala okwefaanaanyiriza. Naye nno embalabe ku bwazo zo nga zo, lwakuba wano enzijjanjaba ejja kufaanagana nga tujjanjaba ebisukutu oba bita bisukutu oba ebyo ebikwata oluvannyuma lw'okumwebwa. Enzijjanjaba eyagala kwefaanaanyiriza, naye embalabe nga zo zeetongodde era zirina n'ensonga zaazo ezizireeta. Nga IBRAH bw'ogambye nti ezimu kavubuka yazireeta oluvannyuma lwa sisitemu okukuŋŋaanyanga, kubanga waliwo ebika by'emmere bye tulya. Kati emirundi mingi bwe tuba tuvubuka esisitemu ekuŋŋaanya erobolamu ebyo bye tulidde ekozesa amaanyi mangi, kati nejjamu ne tubeera na bingi nnyo n'ebimu ne babisindika gye biteetaagibwa, kati ng'ebyo ebigenda mu lususu oluvannyuma ebitufuukira embalabe, kubanga embalabe amasavu agasukkiridde oba proteins bwe ziyingirawo awo then embalabe eba efunye ekyekwaso. Naye mu mbeera eya bulijjo twandibadde tulina bye tukola okwewala embalabe. Waliwo ebika by'eddagala nga n'omuntu asobola okubyenogera ku ttale. Okugeza waliwo ebika by'emijaaja ebimu, emijaaja ebiri. Omanyi omujaaja mu luzungu buli ekyefaananyiza omujaaja bakiyita bazo. Kati bazo zaawula amannya amalala agaddako. Kati waliwo gwe bayita kakuba sujja oba kakuba nsiri, ndowooza kakuba nsiri. Kakuba nsiri. Kakuba nsiri n'omujaaja guno gwennyini ogwaffe ogwa bulijjo ogwo abantu gwe banywa. Singa omuntu asobodde ogufunanga ne yeesitiimingako akali kakuba nsiri ne omujaaja n'abiteeka mu mazzi agookya ne yeebikka asobole okutuuyana bisobole okuggula obutuli bwe obw'omu feesi, asobole okukendeeza ku masavu ago agali mu lususu omwo. Ekyo kiyinza okumuyambako. Kyokka endya nayo yandibadde etunuulirwa eri oyo asumbuyibwa embalabe. Ebintu emmere naddala eno gye bayita junk food oba emmere kati eriwo ng'ey'omulembe, abantu gye bayita ey'omulembe. Fast food. Emmere wano ndowooza baagikazaako lya teekaawe oba teekaawe. Emmere chicken chips, emmere eri oil erina butto omungi asukkulumye. Embalabe amata yandigeenenyezza, amasavu, ebintu byonna ebisobola okukola butto, kubanga bye bimu ku biyamba enkulaakulana y'embalabe ze.
Okay, banji abasumbuyibwa obulwadde bw'embalabe nnyo ate nga dokita bwakunnyonnyodde esobola okuleetera feesi yo oba sikini yo okutuuka n'efa. Ddi ow'embalabe lw'olemererwa okumukwatako n'ogamba nti ono zaasukkawo? Katugeze embalabe emukutte mu nnyindo. Kubanga bwe bakwata embalabe bwekwata mu nnyindo ey'essayidi emu, ennyindo ejja kuzimba eggale n'essayidi endala. Obulumi obwo n'obwetaavu obwetagisa ku ssaawa eyo ojja kwesanga ng'oyo adduse n'agenda mu ddwaliro oba oli awo ne bamuoperatinga ajja kusinga. Embalabe kigenda kusinziira wa weekutte. Oyo tuyinza okumuta ow'ekika ekyo kubanga engeri gye tutagaba bitanda, engeri gye tutajja kuteeka muntu ku okisigeni tumuta, eyo kiba kitususseeko. Naye embalabe ezisigadde zonna okwagala okutereeza obutereeza olususu nga tukozesa oyiro n'amajaani ekika ekimu ekikola ku nsonga eyo, oyo ye ajje mu stage yonna okujjako nga atuuse mu eyo yeetaaga okulongoosa. Naye wekitabo ekyo ezisigadde tusobola okuzijjanjaba. Mu eddagala eriwonya embalabe muli administeringa mutya? Tulina ebika ebyenjawulo. Mulimu liri ery'okusitiiminga, lisobola okuggulawo buli katuli. Embalabe empya wezandiisa okufuluma ebizikolako bye biba bisooka okufuluma ebiziwaga. Ne tubeera ne oyiro, ne tubeera ne ointment nga byonna tubikolera wano. Ne tubeera ne tea, nti ebikoola bino tugenda bifumba tubinaabe mu feesi ne paati eziri affected, ate ne tubeera ne ebirala ebyokunywa. Ndowooza emirundi ng'ena gye tuyitamu oba etaano okujjanjaba embalabe. Okay, tuli ku Extra Digest mugoba nsonga program Extra Health ya IBRAH Mukasage manyaga. Tuli ne Dr. Twaha Kakooza era nga tuli wano ku Shatwa Mixed Farm e Kayunga. Buli lwakutaano tubeera naye ne tutunuulira obulamu n'enzijjanjaba ey'ekikugu ng'ayita mu ddagala, that is herbal. Lyalima jukira eddagala lino liri scientifically and clinically approved. Ne bw'ogenda ku internet n'obisearchinga gyebiri, provided you get to know the botanical name. So ajjanjaba ayita mu herbals strictly, era nga gwe ayagadde okufuna obujjanjabi bwa Dr. Twaha Kakooza, the only thing you have to do kwe kukwata enamba y'essimu eyo gye tukuteera ku screen, omukubire owayemuko naye omunyonyole. Bw'obanga wasooka mu basawo bazungu era kwata empapula ezo ozimunnyonnyola omuweereze n'empapula ezo ku WhatsApp, kikola amakulu. Asooke amanye gye watandikira. Bw'oba wajjanjabwako through herbal nakyo kinnyonnyole. Omanyi abantu basobola okugezesa herbals mu bitundu ebyenjawulo ne bitakola, kati najja ewuwo ne bikola n'abeera awo nga tamanya ani yamuwonya. Kino kibeera nnyo ku bagenda ku basawo b'ekinnansi. Nina banywanyi bange bannyumiza yaŋŋamba nagenda kuwa Embalabe, ngenda kuwa Ejjinja, ngenda kuwa Mityana Buswa Bulongo, ngenda kuwa Luweero, wawona otya? Agamba nze nolowooza mmanyi. Naye nga buli omu alabika yakola. Baakola naye simanyi baakola. So wano you must tell history nti case in point waliwo endwadde nga mugenze mu medical basawo bazungu nga endwadde ezo zirina records za scan, records z'ebbaluwa z'omusawo n'ebigwa mu kkoweryo. Feel free to share with him records ezo eza medical, then alabe waatandikira, because mukugu ate mukenkufu mu kintu kino.
asobola okureadinga all clinical notes, all medical reports, asobola okuzireadinga n'amanya nti wano ne wano ne wano ne wano ne wano. Olwaleero tusazeewo tutunuulire pimples oba embalabe zijjanjabwa zitya in a herbal way, era omuntu yali handlinze atya. Doctor, embalabe zino tutunuulidde emmere omuntu gy'atalina kulya, tutunuulidde enzijjanjaba gwe gy'olina. Singa ng'omuntu aba agayaliridde embalabe ayolekedde buzibu ki? Ng'oggyeko kiri nti kiri reya ekyo embalabe okukwata awakyamu neyinza okuviirako okufa. Naye olususu lugenda kwonooneka, olususu lulabike bubi. Abantu abasinga ndowooza kiri mu butonde, twagala nnyo feesi kumpi n'okwagala okusinga paati endala. Kati feesi eno gye twagala bwe tuti ate bwe tugiragajjalira nebeera nga yejjuddemu embalabe, then otandika obuteewulira ng'aliwo olwa enfaanana eyo, naddala mu bakyala n'abaami. Ekyokubiri, manya nti kino ekintu ky'olunda olunaku lumu kigenda kufuukira engo. Embalabe ezigenda kuyingiwalako zitandika okukwata buli we zaagala, naawa n'akuviiramu olumbe olubi. So ndowooza kyekibi ekisinga ekiri mu nsonga eno. Singa ng'omuntu abazze for medication ng'atandise treatment yo wano ku Twaha Herbal Organic, ng'ali ku treatment ey'embalabe, biki by'atalina kukola paka nga ziwonye, era ozijjanjabira bbanga ki? Esooka alina okukyusa mu ndya. Endya tutwaliramu n'ennywayi. Alina okwekisesayizingamu, ebisinga tubimubuulira n'okwekisesayizinga, then n'okutwala eddagala ng'ensonga enkulu, oba okutwala ekintu kyekyo ng'ensonga enkulu, obulwadde obumuleese. Kati ebbanga lye tuzijjanjabira, era olw'okuba osobola okukikolako olwaleero ne zibula mu bbanga lya mwezi gumu ne zidda. Ekisookera ddala, omuntu ono ayinza okuba nga sisitimu ye mu kukenenula emmere, ebirungo mu mmere, nga erina byesinga okukenenula ennyo okusinga ebirala. Kati olw'okuba ensonga eyo eri bwetyo, etusooka kiyinza okututwalira akabanga okwetegereza, okuvumbula nti embalabe zimulumbaganye bulumbaganyi, olw'okuba abadde teyeeyisa bwati before, oba ye zijja mu sigala nga zimulumbagana. So kiyinza okutwalira ebbanga okutegereza ddala ebika by'emmere byalina okusooka okuvaako okumala ebbanga n'ebika byayinza okusigaza. Naye nga embalabe zanditutte, kubanga bwe tujjanjaba embalabe ne ziwona, ate waliwo enkovu weeba evudde. Kati wonna tuyinza okugamba wiiki nga 6. Kiyinza okutwala ebbanga lya wiiki nga 6 ku myezi 3. Okay, mbadde mpitaayitako wano ku internet, okusinziira kuba Mayo Clinic, ezimu ku kozezi z'embalabe dokita nga bwe yazinnyonnyodde, mulimu oyiro omungi mu mubiri. Oyiro ono olina bw'oyinza omukenenula mu mubiri gw'omuntu, olinawo engeri ejjamu oyiro mu mubiri gw'omuntu, excess oil. Ekisooka okwesitiiminga kuno kusobola okukendeeza oyiro. Ekyokubiri, eddagala, tulina eddagala lye tukozesa nga tusala omugejjo, amasavu mu mubiri. Eryo nalyo lijja kutuyambako ng'omuntu ono alikozesa ow'embalabe tulimuwa. Era n'omuntu tumuwa amagezi obutalya mmere eyo ejjudde oyiro omungi. Oyiro ayogerwako
takwata kuba makanika nti olwokuba akola service akyusa oil n'olwekyo tutegeeza oil obutto oba amasavu ssebo. Okay. Koze endala wano batulaze balaga bacteria obuwuka mu mubiri muffe. Oyina engeri gy'oyinza okutangira obuwuka buno buleeta embalabe wano through herbals. Kubanga naye awo kiba kyetaagisa mulimu ku ddagala litugenda okunywa anti obuwuka tubutomera buli kiseera tukyalira mu mibiri okusanga sisitimu yo nga neetegefu esobola okubulwanyisa nga gwe tomanyi nako. N'olwekyo tulina ekika ky'amajaani banaye abawuliriza abantu bangi nnyo buli lwetwogera ku majaani gano. Tulina majaani ebika bingi naye waliwo amajaani agali common agaluza abasirikale baffe mu mubiri agatukuuma nga tuli herefu. Naye buli lwe bawulira amajaani buli wa bulwadde kika kya bulwadde ayagala alowooza nti bw'atwala amajaani nga obulwadde buli buwona. Bwe tukujjanjaba obulwadde ate n'otandika okunywa amajaani gano then ojja kuba weetangira endwadde endala kubanga abasirikale bo ogenda kubakuuma. Kati ssebo bw'abanga omuntu ajjanjabiddwa ate n'aweebwa amajaani gali agagenda okubustinga abasirikale be mu mubiri no endwadde ne bacterias endala ezandimukutte nga buli kiseera zijja kuba tezimukwata. Okay, kale tweyanza nnyo tweyanzege. Abalungi abatulaba tuli ku Extra Digest mugoba nsonga. Olwokusatu tuba ne business eri special, tuba ne share special ya business. Ate ng'olwokutaano tuba ne show ya health buli lwakutaano. Atulabye olwaleero for the first time osobola okuddayo no typingamu Extra Health oba Extra Digest no teekako oba Dr. Twaha Kakooza wali program esobola okujja. Awangalire Uganda basangibwa Kayunga ku kidda ku Isimba Dam we basangibwa. Ate awangalire Bulaaya essimu ejja kuba yankizo nnyo okuyamba okutuuka ku dokita oyogere naye. Abazadde ng'abaana bayina complications ez'enjawulo kubira dokita. Abantu abalina bamaama baffe oba bataata baffe oba basenga baffe oba bakojja bakuliridde mu myaka era nawo ayinawo enteekateeka ey'okulaba nga ayina eddagala lyasobola okuba nga abawa kukendeeza ku ntunnunsi ezikuba, omutima ogukuba, emmeeme esinduukirira n'ebigwa mu kkowe eryo, mutwe gulumirira olutata, olubuto lukuluma olutata, ennyingo eziruma n'ebigwa mu kkowe eryo. Gwe kuba simu just ng'olina complication yonna. Ayina history nti walabako ba medical doctors ne balemererwa, share with him ebiwandiiko ebyo ne ba medical doctors we mwali mukomye ku bulwadde obwo atandikira awo so that alabe oba ategeere kikyagenda okukolako wagezaako wa ne kigaana. So lastly nga tuwunzika doctor njagala tutunuulire embalabe zino singa bukeera ku makya omuntu ne ziva ku levo y'embalabe ne zireeta sipooti ya namusuna. Ogitegedde embeera eyo nti omuntu ajjanjabiddwa embalabe zimuleetedde sipooti eyo. Sinakindi sipooti eyo ereese n'akannya ku sikiini. Oyo ayinawo engeri yonna eddaabirizibwa addemu ku luguudo kwayiwe abeere nga abantu bamulabanga ekimyula oba ekijjuujulu. Ekiyinza okuleeta embalabe okuleeta akannya ng'akannamusuna bw'ogitakula n'ogisikayo nevaayo egenda nevaayo n'akantu kalinga akalandira awo we wagenda ne wajja akannya. Akannya si kangu kuddamu kaziba. Okay. Naye enkovu ng'enkovu esobola okujjanjabwa neewona naye akantu kayinza okusigala nga kalaga n'otegeera nti ono omutaka yayitako wano. Okay. So oluusi kyetuva tetwagala mbalabe awo ng'ewotoka omuntu okugitakula n'agisima netuuka okuvaayo eri neerekawo akatuli. Akatuli ako bwe kaba kaziba
ombiri gukkamu. Okay, kale tetugenda kubanga tusukkawo. Lastly nga tuwunzika Doctor, abantu abatasobola kutuukirira, abatasobola kufuna ku ssimu, oyina enteekateeka egende Bulaaya era mu nsi ki bw'oba ogenze Bulaaya z'otuukiramu era otuukirawa? Olw'okuba abantu abasobola okutwalako eddagala mu bungi abasookerwako bali South Africa. Kati abe South Africa bo bamanyi we bansanga bwe mba ngenze. Naye enteekateeka eziyinza okuba nga si za kumpi nnyo zigenda kubeera za UK. Waliwo n'abansabye USA bayinza okutukolera ku kifo awasinkanwa. Naye ndowooza tujja kiwaayo akadde mu maaso kaawo katono tubeeko bye tutereeza, kuba bwe tuba tugenda kitegeeza okutwala taddaata w'ebintu bingi kati baba batugumiikirizaamu tumale okutereeza empapula ezo. South Africa wo tugenda buli kiseera, naye UK ne USA tujja genda. Waliwo neyansabye owe Canada naga ajja tukolera ku, naye tuliraba gye bujja mu maaso eyo. Naye omuntu tagamba nti si sale magezi gefunira ddagala ku budde buno kamulinde, oyinza okuninda ebbanga eddene. Naye bw'oba olina munywanyi wo ajjako e Uganda asobola okuddirayo n'eddagala. Kyokka ate waliwo n'ebirala bye tutereeza ebyentambuza, engeri y'okulisaabazaamu. Tulabika tulina we tugenda okituuka katulabe olwokutaano olunaggweerako ekinaabeerawo. Kubanga waliwo abatugambye bagenda kwongeramu ku sipiidi y'empeereza n'ebiringa ebyo. Tugezesa waliwo bye twasindika olabe bituukira mu bbanga ki era bituuka ku bannyini byo. Twagala ebbanga erisembayo obunene libeere ennaku 14 nga badde baweza n'emyezi ebiri. Kati katutunuulire bino engeri naye wagenda otubeerera awazibu ye Middle East ate abo bo bwe banaabeera mu gundi ya Buwarabu wano mu Buwarabu mu kya Buwarabu twakisanzeemu obuzibu, naye Europe ne Canada kiyinza okutereera amangu mu ngeri y'empeereza. Inshallah. Kale njagala kwebaza timu gye ntambudde nayo, Idris Lukwago, Daniel Mugoya, Keith Kanabi ne Tony Senabulya. Thank you so much. Then to the fan or the viewer out there, mwebale nnyo mwebalire ddala. Twettanire okwogera n'omusawo, twettanire okwogera n'omusawo, obulamu bwe bugagga, tumanye obulamu bwaffe bwe buyimiridde. Eddagala ezzungu nga Panado n'eddagala eddala lyonna era nalyo balijja mu bintu bino. Bali emiti balima mirime, bikoola ebyo banoga binoge ne babikamula, bo ne babizunguwaza n'olisanga mu mpeke n'omira empeke, n'olisanga mu sirapo n'onywa sirapo, naye nga balijja eno. Era nga nkugamba gwe yonna tulaba nti liri clinically and medically and scientifically approved by the scientists. Lino eddagala liri ku mutala wano, liri ku kibanja, balirimye eggwo lirabira wano, naye nga likola ebyo exactly ezzungu lye biba bikola. So weetaaga omukugu abitegeera okulikupimira in the right dose. So tetugenda kubanga tusukkawo, tujja kwatagana olwokutaano olujja, tubeera naye buli lwakutaano. Enamba y'essimu yeyo kuba obaweereza obubaka okwatagane naye. IBRAH Mukasa ge mannya gange, mbaagaliza birungi byerere, Omukama Katonda abakuume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mubeere bulungi, mweraba. Thank you.